Sooke tulabe bino. Hello everybody, it's your bitch Bianca and I'm here. I'm sitting with my uncle. With my friend. I'm not gonna call you uncle because you're not my uncle, you're just my friend. You're just gonna touch. Silly uncle. You know, girl. Girl, you know. Mabuulire vidiyo eyo mugirabye? Oyo mwana mulenzi mulabye amulese mu kamera, musajja mukulu amulese mu kamera. Omwana oyo mulenzi, mwana mulenzi. Tunuulidde vidiyo nempulira nga emmeeme yange ekaaba, omutima gwange gubleedinga for Ugandan youth n'olw'abaana abato ab'omugigi oguddawo guli mu kkula essaawa zino, oba katugambe abaana baffe ku ssaawa zino. Mwe temulaba nga ke kaseera buli muntu yenna aveeyo, buli muntu yenna kikukakatako, buli muntu yenna alimu omutima gw'obuzadde kikukakatako okuvaayo. Tulwane bannange, ensi esaanawo. Abasiyazi sigenda kulekerawo bajjukiza abasiyazi oba oli wa myaka 15 oba oli wa myaka 2 oba oli wa myaka emeka, omusiyazi yenna njagala nkujjukize ti waliwo akaseera ak'okulwala kansa w'ekyenda. Oba oli musiyazi oba bakusiyaga. Mumanyi lwaki HIV oba AIDS oba sirimu yeeyongedde mu Uganda? Era bagamba sirimu yeeyongedde mu Uganda. Njagala onoonyereze statistics bwe kigamba. Okimanyi nti ennamba y'abasiyazi abasinga be basinga okulwala sirimu. Nawuliddeyo n'abakyala abakkiriza okubasiyaga ng'abaami babwe babasiyaga. Mukazi gwe andaba bw'oba omanyi bbaawo yali akusabyeko okukuyita mu kabina, manya bbaawo musiyazi era asiyaga. Bajja bo si bakazi, bajja bo basajja. Omusajja yenna bw'aba yali akusabyeko okusiyaga okuyita emabega, gwe n'olowooza it's for fun. You think it's for fun. It's not for fun. It's not for fun. This is serious. Guys, this is serious. Sirimu yeeyongedde. Abaana abato mubadde platform kati tunuulira oyo omusajja omukulu ali mu interviewing omwana. Kikyagezaako okuleeta mu society. Kikyagezaako okupromotinga. N'omwana oyo olaba how he disrespected that guy. Bateekwa okuba they have things. Yazze mu kamera n'amugamba mpita anko. Oli ye. Kyali njali bakimanyi. Ono yeeyita Bianca oba omuvubuka oyo. Kyali jo oli omusajja oyo amulese mu kamera. Bombi bakimanyi. That's why he disrespected him on camera okumugamba to sigenda kuyita anko. I can't. Namugamba go. Mukirabye. Mwabalabira ewala. Kamba buli tugenda kutunuulira ebintu ensi esaanewo. Mugenda kuwa abaana bamwe amasimu, abazadde mwenna omuzadde andaba. Kino tetukikola lwakugamba mbuno omwana omupanishinga. Gwe bw'oba owulira ng'omwana wo omwagala nnyo, bw'oba owulira ng'omwana wo oyagala aveemu okuba omuntu, omwana wo mumme essimu. Bazadde mbeegayiridde kino mukikole ku lw'abaana bamwe ne ku lwa future ne ku lwa generation egenda okujja mu maaso. Nze nababuulira ensonga lwaki ndi mu kulwanisa ebisiyaga. Bannange tulwane. Abaana abalenzi mwagadde nnyo essente ez'obwereere. Babayite mu luguudo lw'ettaka, babayite emabega, babasiyage. Abaana abawala waliwo baajati wano. Mulimu ebintu bye mutwala nti this is friendship. Waliwo ebintu ebisukka. Nammwe ne mubitunulira ne mugamba this is too much. Abaana abawala baajati abo. Musajja gwe ayina mukyala wo ng'olaba waliwo embeera gy'olaba n'olaba n'ogamba this is more than a friend. Baana mmwe mwekomba obusolo, abaana ab'obuwala mwekomba obusolo, mugenda kulwala kansa.
nga tuvudde ku kulwala kansa bannange mutunuulire kino obuwangwa bwaffe ne cultures zaffe kino kye kigamba mutunuulire cultures zaffe ne traditions zaffe era mugaziyo obwongo mulabe nti ebintu bino obisiyaga bigenda kutwala wa generation families zigenda kusaanawo Setaani agenda kusensera ensi kino tetukiteeka mu nsi ya mubiri yokka kubanga tutuuka ku nsi ey'omubiri mugenda kulwala kansa mugenda kulwala ebyenda mugenda kulwala emimiro mugenda kulwala otandika otya okukomba obusolo bwa mukazi munno muwala gwe otandika otya okugwa mu mukwano ne same gender with you are you okay bananga abantu bano beetaga twala mu ddwaliro bakeberebwe they need a check up. People are mentally sick. Because how could you? Gwe ng'olaba obusolo bwa musajja muno bwe bukusanyusa bwe buba bwe buti bwe bukusanyusa okulabako mu buliri. Are you okay? Gwe ng'olaba awayita bijo olina okuteeka akantu ko. Are you okay? Are you okay? Gwolooza Katonda yatonda mu maaso wano oba n'atonda omukazi n'omusajja ali mu ssiru. People needs to be checked up. Abantu beetaga kutwala mu ddwaliro bakeberebwe obwongo. People are sick. People are mentally sick. People are mentally sick. Mpulira obusungu, mpulira obulumi. I don't know. Ngambo oba nyiige oba nkaabe. I pray every day. I pray for this generation every day. I pray so hard. Mukama abeeko kyakola asaasire. Bwe kuba kututwala ffenna atutwala ekyo nakyo kiggwe. Because what is this? What is this? Abakazi mwesiyaga mususu okwesiyaga abakazi mwesiyaga wegomba otya akasolo ka mukazi munno gwe omusajja wegomba atya akasolo ka musajja munno oba kale mwe abasiyaga kubanga baliwo be basiyaga ne basiyaga gwe wegomba otya okuyita mu kabina awava bbi naawe gwe mnyini omukazi oba omusajja n'okkiriza bakuyita awava bbi